Deploy us! Deploy us! Parliament yasuubiza nti no egenda kusaba cabinet eteese ku nsonga zaffe eisoogumbye 18 obusente obutono ennyo okusinziira nga bambwe bwe mumanyi tusobole okubeera deployed tebuyisizza ate nga tubadde tubagamba nti ffe batusindika tugira tukola nga bo bakola ku bya ssente tujja kusobola okugumiikiriza nga bakola ku ssente oluvannyuma tusobola okutegeera akatu ke balimu naye kyo nakyo kibalemye kakati batutadde mu kifo ky'okuyigirizibwa ffe tusituddwa omugugu ogw'amaanyi okulabirira abalwadde mumalwaliro n'okubajjanjaba kuba ffe tusookerwako naye tuli batono omuwendo gwaffe mutono nnyo kati kitegeeza nti abalwadde bangi bafuna obuzibu obw'amaanyi okufuna obujjanjabi mumalwaliro aga gavumenti n'amalaba interns gye bakola nga tujjukiza gavumenti obutali bumativu bwaffe ku nsonga yaffe eya deployment speaker yali yatusuubiza ne prime minister nga bamugamba okubikolako president twamuwandikira prime minister twamuwandikira kwegamba buli munene mu gavumenti ensonga zaffe twamutuukako mu ngeri emu oba endala naye bonna basirifu bonna balinga abafeeda abataliiwo bulaje okwogera ne president ku luli twalisoroti ensonga zaffe yaziwulira bulungi naye yasirika wemunaagaana okubikolako tetugenda batwala mu mbuga za kooti muwoze n'abalamuzi tulabe wekinagwera no offices with no reach that is where you see the end result of that is us being here on the streets which is very absurd so if they are saying they are taking the parliamentary sitting to Gulu we assure them we have a group waiting for them in Gulu and the same issues are going to be raised we are not going to stop until this matter is handled deploy us kati bwetweyongerawo